Mwaka nkumi bili kumi na mukaga, Parliament yakola ennongoseza amateeka erirungamya mu emirimu gy'ebibiina binnakyewa, the NGO Registration Act ery'omwaka 1999 okakana ng'etonzeewo ekitongole ki National Bureau for NGOs oba NGO Bureau ekyetengeredde okuva ku Minisitule y'ensonga z'omunda mu ggwanga ebibiina bino gye byali. Kino kyakolebwa okusobozesa gavumenti okulondoola obulungi emirimu gy'ebibiina bino kuno okutangira ensimbi zitali makubo matuufu okumala gayingira ggwanga. Ekyennaku ate gye buvuddeko ennaku z'omwezi 24 April 2024 Paalamenti yakoze ennongoosereza mu tteeka lya NGO Amendment Bill 2024 okakana ng'ekitongole kino kyezziddwa mu Minisitule y'ensonga z'omunda mu ggwanga ate gye kyaggibwa mu mwaka 2016. Embeera eno etanudde abakulira ebibiina binnakyewa okwebuuza ekigendererwa kya gavumenti mu nteekateeka eno. Bw'ogamba nti NGO Bureau kisatuludde, kitegeeza ogenda kugenda mu minisitule ya ebyensonga ez'omunda ate otondekewo department etabaddeewo. Jjukira nti ate eyo gye twava ate kati gye tudda. Tusaba Bureau bagyongere bwongezi ogiwa amaanyi okugiwa obukugu esobole okutukolera obulungi, esobole okuba nti emirimu gyaffe naffe civil society tugitwala mu maaso. Bagamba kino kiraga nti gavumenti enyoma emirimu egikolebwa ebibiina binnakyewa mu nkulaakulana y'eggwanga, kyokka nga buli mwaka biyingiza ensimbi ezisoba mu trillions nganja n'ekitundu mu ggwanika ly'eggwanga. Temumanyi misolo mingi nnyo gye tuwa nga civil society? Temumanyi sente ze tuleeta mu ggwanga? Lwaki ddala tebatu appreciating? Naye ffe ng'ebibiina byannakyewa era tweyongera okunoonya oba okukola emikago emirala kw'abo abakkiririza mu bintu bye tukola. Abantu betukola nabo oba abantu abayambibwa ebibiina byannakyewa te. Bagamba nti gavumenti kyekoze kwe kudda mu kiyali yavaamu ensobi ze baali batangira nga bajja ekitongole kino mu Minisitule y'ensonga z'omunda mu ggwanga ate ze bagenda okuddamu. Kati okuggyawo ekitongole ekiramba ate n'okizza mu ministry ate n'oddayo okulonda abantu bapya kigenda kutukosa nnyo. Basaba omukulembeze w'eggwanga agaana okuteeka omukono ku bbago ly'etteeka lino kiwe bannakyewa emirembe nga bakola emirimu gyabwe. Paalamenti bw'eba ekola ebaga etteeka oba ekola enkyusakyusa ku tteeka eribaddewo, eteekwa okuyita abo abakwatibwawo okuteeka eryo. Naye ffe ng'abakola mu bibiina byannakyewa tebatuyita, ekyo kimenya ssemateeka. Ebibiina binnakyewa bizze biyita mu kusoomoozebwa olw'obulabe obuzze obukolebwako ng'abantu bamenya woofiisi zaabwe so nga n'okwewandiisa biyita mu kusoomoozebwa okutagambika ekirimisa n'erimu okukola emirimu gyabyo.